Buli musajja akwebakako amala n'akulekawo nadduka emisinde wallahi tomanya waayise naye ng'amaze okupimpipipiina. Ebiseera ebisinga mulimu bannyinaze abalina ekibuuzo mu bo nga beebuuza lwaki buli we mmala okwegatta n'omusajja atuuka n'andekawo. Muganda wange tuula nkunnyonnyole eddagala ligenda okuleetera omusajja okubeera nga balekerawo okulekawo. Bannyinaze bangi balina ekizibu ky'okubeera ng'abasajja babaddukako naye nga mukazi anyirira gamazima nga muyiwako n'amata n'oganywa naye nga gamazima ekigambo ky'omukwano kimukaabya amaziga okwekutula nga yeebuuza nze natondebwa siina kwagalibwa nze natondebwa siina kuwanjulwa nze natondebwa sirina kubeera na muntu ampasa. Muganda wange ngenda kuwa eddagala erigenda okuggyawo ekiseeraani kino okubeera nga nawe osobola okwenyumigiriza mu kigambo ky'omukwano. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi Walirodede mu magezi. Muganda wange nkusaba subscribing channel yange eno era ogiweereza n'emikwano gyo osanga onoobeera obataasizza nga bba abantu. Ebiseera ebisinga tufuna emikwano. Bwe tufuna emikwano abakyala oba abasajja gamazima ne tulowooza be bantu abatuufu. Mulimu omusajja ajja n'akukwana naye nga azze kukwana lwandabikayo ng'opipiriza ebbina lyo oba ng'opaapaaza ebbina lyo ebbina ne limusikiriza okujja okwegatta naawe naye nga takwagala. N'abakazi nno we batyo. Omukazi asobola okwegatta n'omusajja naye ng'amwagalako ssente nga tamwagala mu mukwano. Gwe musajja watunolowooza tinno omukazi gwewafunye akwagala kumba ayagala ssente zo takwagala mu mukwano. N'omukazi asobola okwegatta n'omusajja naye ng'omusajja naye tamwagala nga ye amwagalako mubiri gwe ng'ekimuli mu birowoozo bye kwegatta naawe kyokka amala akulekewo oba amala akusuulewo. Muganda wange mulimu baganda bange oba bannyinaze bangi nga balina ekizibu ky'okubeera nga babazina gamazima ne babalekawo. Ebiseera ebisinga omukisa gw'obufumbo oba omukisa gw'omukwano guba mutono. Kiba beta okubeera ng'ofuna eddagala n'onaabako ne weggyako ekiseeraani kino. Muganda wange mu kutandikira ddala ogenda kufuna nagaana. Bw'omala ofuna nagaana osobola okumunaaba yekka kuba asobola okweyimirira yekka n'onaaba n'ogamba naabye nagaana nze nagaana okisiraani okunkulembera nagaana abasajja okundekawo era nagaana abasajja okunzina ne banzirukako era nagaana okubeera nga sikola era nga siweeba abasajja balina okuba nga bampa. Muganda wange osobola omunaaba yekka. Muganda wange osobola okufuna kakwata nkoko. Bw'omala okwofuna kakwata nkoko n'ofuna kayayana n'olweza. Bw'omala okufuna kayayana n'olweza muganda wange funa kyerunga. Bw'omala okufuna kyerunga muganda wange ogattiremu akambula obeerenga obinaaba oba onfunye bulungi ne kazunzanjuke obinaabengako ogambe kino g'amazima naabye ekyogero kino nga kya mukisa era kano kakwata nkoko nkutte emitima gy'abasajja oba ba wange gundi oba abasajja nga wajja nankwana njagala abeere wange nzekka era mmukutte omutima gwe era kano kayaayana njagala abasajja banjayanire buyaayanize era njagala babe nga banjayaniranga w'olaba enjuki ku mubisi gw'enjuki era mu ddagala lino osobola okugattamu omubisi gw'enjuki ng'ogenda oddinaaba era ogambe kino kano kambula neeyambululako ekiseeraani ky'okubeera nga basajja bamala okunkozesa ne bamala ne badduka ne bagenda. Oyongereko ebigambo by'oyagala nga ggwe omuntu kuba ggwe osinga okumanya ebizibu by'olimu nga ggwe omuntu toweerabira. Ntunda eddagala ly'amaziga kikyala eddagala ly'amaziga kikyala zibenda ku bbiri ng'esammulanga munyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya. Muganda wange ntunda eddagala erizaako embuzi ntunda ebizigo ebyerusa. Ebizigo bino ebyerusa zibe ennaku bbiri nkiddamu ebizigo ebyerusa zibe ennaku bbiri kyenyi eba etandise okuvaayo naye results ziviirayo mu wiiki emu. Ntundirako sabbuuni ne oyiro ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja banzinira bwereere erya mugaba nalyo nditunda.